tumite ne basawo bananga bagwa mu biti ebingi okufuna ekitiibwa kya dokita mu busomo bulwanyi n'amateeka ne gabukkiriza ng'obude budatawa nafuna n'akafo we bansanga emingo we nkubya ekitebe abalwadde mbasaba mwewalirize musembere wendi bino byamba mwe tugezeeko okufuba ku ndwadde zibatemula asiika obulamuzi nkumiddewo ekyoto njakubatendekatemwenyuma nga mbalag'obulamu we bukwatibwobagasa osanga kyandiyamba n'abasawo ng'omulwadde azayina kyamanyi okukeberwa n'omuntu okulwala n'otomanya ndwadde we yava ekubake n'enkubuza lumbe lwajja lutya maama tusala amagezi nga tompuuna ab'enguta ebisalo ebyesombolwa lwe mulaba abasawo abalalazi bagugatumbi n'atafuna akayamba n'abaami batono bosanga bava kwalina olubuto n'ensimbi awakajeekuumya n'ebulwayi n'omwami waliwo n'abasaba n'obuyisa omuze bentera okuwona talinda naddagala ly'omukubye nti obalimala okukola nga bakanguuli y'omu ayagala tekiika eyabeere ng'amaze okuwona basawo bye bitumala amaanyi ne muntulangira amalya nsimbi n'empiso we tuziteekamu amazzi mbakabanyaga mu mazima eri abakyafuwala n'okula okuta obusawo nga n'obufu obuyonjo bwa kirita teyitangayo nnenge n'abafunewe nkutandikira nti ssebo nzize nnambye abalala kivaana ku ndyambi nga wakalimu obukopi ngambamu abakozesa enkumbi enswera esabye wabwerujja obudde laba bwewugira mu luwombolo lw'enva olugisena mu supu neyeewaana emikisa emingi bwajja n'okufa ssente abawooteri obutale n'ebirabo batona abayina bwe mukyamira awalabwa n'olyokola batoga mu byatunda nga ddala kolera gw'abaatemera empenda abakyala bazibu nnyo ng'omwoyo gw'omukwano gwa mulinnye akotyo nkosa obukanga ebyuma mupima bisindika eri kyabatandika okukaaba kimunnanga eddokita tonswaza saagala ogambe nti ndi wampisonzungu era ndi mulamu kebeera w'osanga wandinnyambye ne nkuzaalamu omwana anaakufaanana omusaayi gw'ekisawo obwetowaze n'eddoboozi ly'ettungi yali siriyasi nnyo lwa butaŋŋonza katonda nannyamba ne mufulumya ebweru abange kati sijanenyabasawo baba mu mazima alabira kunu
sabisa bisa.